Hey guys, ano coach Mark, leero tugenda kukola lubuto lulamba, ntegeeza waggulu, wansi then emabbali gaalwo. So genda tandika ne exercise amagulu gaweteemu 90 degrees nga bwe nkoze bwe nti oyawulamu ku magulu go nga bwe nkikoze. Kwata emabbali w'omutwe gwo oba wansi w'omutwe gwo naye nsobola okugamba kwata ku matu then ogikole watosaaji performinga ng'okute wansi kuba nze nfokasinga ku lubuto kati gwe bw'osika omutwe osobola okwekosa obulago so sigala ng'okute bali w'amatu olubuto olunyinga exercise ejja kuba ekola waggulu olubuto olwa waggulu tuzeeke ne exercise bagiyise frog crunches ez'emikono genda kuba ogijja mabega ng'ogireeta eno tuwadize ebigere ebyo naye kola lubuto lwa waggulu kola emirundi 10-12 buli exercise then tuzeeko zino leg raises zino focus yaayo oba zigenda kuba zitagetinga lubuto olwa wansi so toyambusa nnyo magulu gatwalira ddala eri waggulu kumira omugongo lowa baka wansi then otambuza emirundi 10-12 then tuzeeko zino ni pulls bade tuzikolako ko mu video ziri endala nazo zikola lubuto lwa wansi galeta amagulu ngo gasika towards your chest oba eri ku kifuba kyo nga boga straightening nga wana making a sure nti ogagolode bulungi nazo okola emirundi 10-12 then exercise eddako ene kola lubuto lwa bali side crunches kumira ebigere ebyo waggulu ekya wansi ekigere osobola kikumira wansi oba tosobodde n'okwata kino okugulu ng'ogolodde nga bwe nkoze kwata wansi w'omutwe ogwo nyiga wano wakati nga bw'obala mirundi 10-12 en exercise egenda kuyambako okusala kye bayise esava ery'omu mabbali ng'okola maaso gye bandiyise oblique area so zino bazise side crunches ajja kuba weesigamye ku kibegabegakyo nga bwe nkoze wali eri then ogenda zikola zino exercise zonna emirundi 10-12 buli exercise then owumule dakiika emu oba seconds 9 then oddemu emirundi 2-3 bw'oba oli advanced ng'obadde okikoba osobola okukola mirundi nga 4 obadde otandika butandisi kola just mirundi gyo 2 ng'omaze obumuleze sekendi ze nkugambye en exercise esembayo bagiyita knee to elbow pulls or crunches naye ogenda kuba okola mirundi 10-12 then okugulu ogenda kugolola nga bwe nkoze bwontyo bw'ogenda okwetegereza nze wano okugulu nsobola okukuumira waggulu kuno okulala okuba kusigadde wansi wato kisobola kuumire wansi then tambuza olukokola lwo ne vivi at the same time ku mulundi gumu naye esale kudde ng'olubuto olwo natulumaze so byebyo till in another video tujja kuba twegwako mu katambi akaddako akuume.